Omuyimbi Gerson Wabuyi ng'abasinga obungi mumumanyi nga Gravity Omutujju avuddeyo n'agulira ffaani w'essimu oluvannyuma lw'essimu ye okubbibwa ng'ali mu kivvulu. Era nga ono nno yakulira Trouble Tabu Entertainment bw'atyo. Omu ku bafaani be yazze ku stage n'amutegeeza ng'essimu ye bwe bagibbye. Era Gravity n'amubuuza essimu ya ssente mmeka. Ffaani n'amutegeeza nti essimu ya 17,000. Awo wennyini Gravity yasobodde okumuwa 17,000 n'amugamba ajja kugula essimu endala. Awo nno baffaani baasanyuse nnyo. Ono nno Gravity Omutujju amanyikiddwa ng'omu ku abo abayimbi abali violent nga byasanga byayogera, naye nga kino kyakoze kimulaga nti akuze era agenda akyusa mu byakola. Era nga Gravity Omutujju yabadde ali mu kutalaga mu bitundu ebimu eby'eggwanga oluvannyuma lw'okukola okwepiikya ne kubeera successful, bw'atyo yasalawo atambuze okwepiikya mu ggwanga lyonna. Era nga Gravity Omutujju bw'atyo bwe yakutte mu nsawo ze n'ajjamu 17,000 n'aziwa oyo ffaani we yagambye nti essimu ye bagibbye asobole okugula essimu empya. Era nga Gravity baffaani baamwebazizza era bw'atyo n'enduulu n'emuvugira nga nno bo basanyuka busanyusi. Nyongera okutegeeza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga ate era teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tuteekayo video endala. Musibe bulungi, mweraba.